Empaka zino zatandika okuvugibwa wano mu ggwanga mwaka gwa 1997 oluvannyuma lw'eza Burundi Great Lakes Rally ezaali wano mu 1996 okutegekebwa obulungi. Obutali butebenkevu obwali e Burundi bwawaliriza abategesi okuzitegekera wano era nga zawangulwa munnayuganda Karim Hiriji eyali avuga Toyota Celica ST 185. Oluvannyuma Uganda yasaba omukisa gw'okutegeka empaka zaayo ezaali ku kalenda ya Africa nekkirizibwa mu 1997 era nga Chipper Adams ye yasooka okuziwangula ng'avuga emmotoka ekika kya Toyota Supra. Mpaka zino mpaka z'amaanyi nnyo era zimu ku mpaka ezisinga amaanyi mu Africa, nga Uganda y'emu ku nsi 8 ezisobola okuzitegeka. Wano kati Uganda tuwezezza emyaka 15 nga tubeera ne Pearl of Africa Uganda Rally. Omulundi guno tugiyita Shell Pearl of Africa Uganda Rally kubanga basinga okuteekamu ssente. Kyali Lubega n'omugenzi Riaz Kuji bokka be bakaziwangula emirundi 3 buli omu, era nga Kyali Lubega yaziwangula mu 2023 kw'ossa n'omwaka gwa 2024. Ate Riaz Kuji yaziwangula mu 2005 ne 2006 kw'ossa 2009 era nga zino ze yafiiramu nga zinaatera okuggwa era n'alangirirwa ng'omuwanguzi olw'okubanga ye yali akulembedde banne. Abaziwangudde emirundi 2 ye Chipper Adams mu 1997 ne 1999 n'Omuzimbabwe Jim White mu 2008 kw'ossa 2010. Abalala baziwanguddeko kuliko Charles Muhangi mu 1998, Paul Bailey mu 2001 n'omu South Africa Jimmy Gamel mu 2002. Omuzimbabwe Conrad Rudbach yaziwangula mu 2007 kw'ossa Ponsiano Lwakataka yaziwangudde omwaka ogwedde. Mu kaweefube wa Lwakataka okulaba nga yeddiza engule y'empaka zino, abadde asiiba mu gym ng'akajjuza wamu n'okulya empuuta byagamba nti bimwongera amaanyi. Omanyi laale ssebo tebeera ebiseera bya laale tulina ebintu bingi byetwerekereza, tunywa mwenge, ebintu bya wano obipooya, oba olina kuba fiiti, olina okukola gym, n'omala okukola gym n'otuulako n'owummula bulungi nnyo n'oyamba n'onaaba nga bwe nnaabyeko, then emmamba yange ebyokulya ne babireeta n'endya. Omanyi laale eyo ngeri kuba mbinya birimu tuba mu byennya n'oba ng'oli fiiti 100%. Ekyo ky'abavuzi abamu b'olaba bavuga seso nesobola nga abadde adduka nnyo agenda addirira agenda addirira agenda addirira wekanga nze nenva emabega eno ne bagamba nti oluusi mbagwiridde kumbe nze mba fiiti. Leero emmotoka zino zibadde mu kwekebejjebwa ku Shell Bukoto nga zirinze ensiike ya nkya ey'akafubutuko mu Lubiri e Mengo ng'okuyingira kwa 1,000 zokka eri abawagizi abazeesunze. Ku Lwomukaaga ne Sande emmotoka za kuyiribira mu bitundu by'e Mukono, Wakiso kw'ossa ne Luweero.